Alright, obviously dia gamanya gange atraba kaseda kano tuli wano mo camp MPI ya MC events omuli fresh kid then fresh daddy na yetava ku moto buli sawa abedawo kidomba ko cyo yikumira ku kidoto ina management iyo muganda wange oyo musaje wa myaka emeka myaka mitonyo munana oba ku mwenda nino kiberamu nino kuzanya party zona yes nayo ngo nyumye nyo rero muganda wange anti serebu Celebrity superstar. Kino kyo yambadde kibayita batya. Kino yo tuveyo ne ndozo solo kuno yerezane ku YouTube obisanga yo no maya musajja bada yambadde obukadde bubiri. Hey. Zino zezimu ku ngoyeze baba banja oba zino biri kirya byonna. Eyo tuveyo. Tuyiteyo buyisa. Nga designer yani. Ani achikwasa gani? Oscar Fashion ziwali awo mulaba yambadde nga musirikale wa UPDF. Oscar Fashion. Yes. Ya chikwasa gani zali. Nalo. Rachi zino chaino roza kuwadde biri ya silver ne ya gold. Kabade kakodyo kendoza la kubana wali woyero. Then ineka then kasiga no rugoyi. Katateka green kano koba kagatidewa. Kano kala ganti oli mubi. Hey. Obera nga musirikale. Okay. Nengo gaddewo nnyonyo. Wechiri. Wechibera. Wechigwa. So, mumbera je tulivwa kasera kano. Moto fresh kid. Moto kemazo kubange yingirawo. Moto kayingidewo. Era obulamu bugenda kukyuka gwe babadde balengera ku boda nga webubiroko obanga oluusi jamu atukutemu awo n'ogamba omwana kamuwube ku kapiki agende ku ssomero yonna eyo embeera eweddewo motoka ejja kubaawo ku kidonge emutwala ku ssomero mu budde buli kimu n'emirimu gy'abayimbi nga omayinti olina omiitinga abaserebu abaamaanyi bakibaki myuziki w'omuyimbi ng'oyagala omukuumira obulungi manager solo pushinga na buli muntu nga pushinga tegeze motoka bwe zibeera biri oba ssatu ziba zongera okutambuza emirimu. Okay, so wetutunulye motoka eno kika kya wish motoka mpya nnyo emotoka eno mwagifunye mutya fresh daddy? Management y'omwana yatudde nerabanga kyetaagisa omuyimbi oyo abe n'emotoka akikubidde ebbanga ddene tambuza talina ntambula ye ng'omuntu ate ng'alepo mwatambulira bayi bayimbi abakolamu ne batuyiwamu ekidduko ekyo kigenda kubeera waawo mu kikomera obudde bwonna kiri alaati kutambuza omuyimbi. So kino ekidduka manager akiguze kasente ke? Yes. No, simanyi sisobola kumanya ye ngeri gyeyakikozeemu naye nga yatutaddemu ekidduka. Ekidduka kino ekituuse. Yes. So kino ekidduka ennaku zino nkulaba otambula nnyo ne fresh kid watera obeera mu mbeera nti mwana muto ani agenda okubanga akivuga? Ekidduka ekyo nze kenyini ng'omuntu nja kivuga oledi na kiyiga. Omanyi ovuga emotoka? Yes. Okay. Driver waffe wali asobola tuyambako manager yenyini asobola otuvuga bwebiteera. So owulira otya okuba nti mufunye emotoka? Sandi amaanyi kubanga omwaka tugutandise bulungi. Yes. Bwe tutunuulira akaseera kano wetutuukidde leero muto fresh kid yatadde video empya gye bayita tozikiza. Mu luyimba luno mw'oli, lwaki mw'oli? Mu luyimba luno mwendi lwa nsonga nti enkwatagana weri bulungi management empya tukwatagana era tusobola oteesa nitugamba kino kye kijja okukola kati twagendewo omukwasi wa video eyo 01 n'agamba muzeeyi wano osobola okuzanyawo ne ngamba tewali tabu naye ndabanga ne MC manager w'omwana takiinamu tabu n'embeeramu tuzanya paati eyo wetutunulira oluyimba luno lubuulirira luyimba lusukka ne levu ya fresh kid kati gwe ng'omuyimbi omukulu fresh daddy obuliro otya okuba nti oluyimba luno lusose kuyimbibwa mutabani dhani gwe taata? Oluyimba luno olw'omulamwa bwe luti lwasoose kuyimbibwa omwana ate nga gwe taata tonnafuna luyimba we luti tozikiza. Kumanya ebintu bya Katonda bizibu. Katonda ayinza okuba nga asetingawo ekintu n'agamba omuntu ojja kuba hiti ku hiti nga bw'olaba nabeere waaganaga nga buli lwenkuba hiti kati obudde buno yanga baba yakubya oluyimba olwa meseji bwe luti byonna byonna amagezi tuba nago naye nga ne Katonda ataddemu amaanyi ge. Yes. Kyobola bayakubye oluyimba olwa message olwakute ku buli muntu maanyi ga Mukama ne ba producer abamuliko ba writer abamuliko management yonna nga tujeka maanyi ga Mukama gwe nga taata atera ng'oli muyimbi oluvannyuma lw'oluyimba luno nga lufulumya ate ne lubeera lulungi nnyo wafunyemuko ekirowoozo ekinaakyusa nawe otuyimbeeyo kakayimba nga ka gospel okulubuulirira mu mbeera weeti? Obuyimba obwa message obwo bwongenda bukuba obubuulirira ngenja kireeta
Nabo genda bukubira mu management jolimo ya bad character obaka tuwaze ko eno management. Ni na manager omupya agenda okunsigninga. Sera events gwewe kagwe mugambi na echo nabadenga ekyogera. Yes. So ogenda kubira ngoda mu management empya etali na ya fresh kid. Yes, empya atenga muliro buliro waka waka kuwaka. Waka na waka. Okay. So jeje tusewa te mu bad character. Bad character yafuka chali wange ngaba mainti yatukwatirako nenga tubera na yebo abane kashona nga abatu timbe jindi jangu tukubemu ogena no muberera mukubanga tosola kwera bilaje wava yes. Okay, then tutunulire mu nsala wo mu ntambuza y'omwana ono nawo kati aina management empya ate management at province ekola bulungi tato salawo chenkana chi ne manager salawo chenkana chi mu ntambuza y'emirimu gy'omwana obuzi zensonga Muntambuza y'emirimu gy'omwana nsobola okubanga nsalawo nyino powers ezange nganze ziri ku bitundu nga bimeka tubalige ku kikumi ku kikumi powers zenyina ku mwana ziyinza okubanga ziringa ku nkaaga awo manager natwala 40 okay then so kye kikubeeza nti kati tukulaba nnyongo oli kumpi tewali tabu yes 60 ye 10 lawo kukido Nengo obulamu butambudde butyanga oline kampu eno empya. Kiki atambula bulungi tekina mutabu yonna. Yes. Saluni ekyaliyo kubaka tukula boli bize nnyo ku mwana. Okola ddi mu saluni. Saluni esolo okubaka abakozi nze mbawe ennaku zonna ze njagala. Then mu mbeera yeemu naye wali otandisa okumanejinga abayimbi era ng'olina sera. Ki ekiriwo kati? Sera ye tukyali naye ku kido era tusuubira okushootinga video esawa yonna. Ekyokubanga nina manager tekisobola kunnemesa kola kantu ako. Tukyatambula naye era omuziki tugenda pika mu management yange nga muno y'omwana weri nesera nga bwe mupika. Yes. Obisanze otyo okuba nti oyina emirimu emingi emizibu ku mutwe gumu. Mwe mugenda okuva omulamu era nga bw'olaba nti nakuba mazika abantu bajja kugambuza nga sigala banyina okwebeerera mu buli ango. Yes. Enkolagana yo ne maama w'omwana mu kaseera kano 2020 eyimiridde. Maama abaana talina tabu. Tukwatagana bulungi era lwakuba leero just abadde mu bize nenga tukyatinga bulungi omukubira essimu ne muteesa ku by'ensonga z'omwana bisi biki byonna kiri bulungi so mu mbeera eyo 2 wabeerayo enteekateeka yonna esinga kye twogeddeko osobola ogitegeeza abana Uganda naye nga nsaba osooka ombuli omuyimbi Diamond Platnumz mumanyi omuwulira omuwulira kwoki Diamond Platnumz muwulira ng'omuyimbi ow'amaanyi Era yaleka wa Alex Muhanjao msaja wa amanyi ya postinze mutabani we yali mwetazo mwigatako kichochogerako kintu kya amanyi era kirungi nnyo kubanga okwatagana n'omuntu wa amanyi osolo kugenda maaso amagezi ge tuganiriza oba tusolo mu meeting ali tutula naye natongera ku advice yenga omuntu Nesobola okubanga tubeerako era international nga yengale bojaliko nga bomanyera. Ako kaba kalungi nnyo katusanyusa. So enkolagana yamwe naye soba fula international. Tusobola okwatagana naye bw'abanga ali serious okutunoonya. Ne twongera okugata obwongo. Yes. So oyina ekirooto okufuuka nawe international ng'ogyeko fresh kid? Kiina. Kiina. Naye ng'olowooza oyinza kiteekerateekera otya okutuukirira ku level yo? Nsonga ya kusigala nga nekuumidde mu kantu kano n'okubanga nkyakuba tuni ezigenda mu matu g'abantu. Okay then so weebali nnyo akaseerako naye nga katukulabe maaso awo nga naawe oyinyigira nnyo mu ky'okuvuga mu motoka yamwe empya. Emotoka yo tugenda givuga omwana ali ku Instagram ze byonna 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 YouTube I am Fresh Kid Uganda subscribing then ebyange byonna ngenda okwongera obibabuulira byenna abankyusiza mu muziki gwange ngenda bayita mbibagambe bulungi management omupya manager ogenda funa omupya sera events a John board saba na Uganda balindirire side eyo naye nga mu mbeera yeemu njagala obategeeza nti waliwo enteekateeka ey'okulaba nga tuddamu okukuza YouTube channel ya Fresh Kid ne social media platforms ez'enjawulo so mugenda kwera munonyako ku I am Fresh Kid Uganda Wekiri. Kuliko akafaananyi ke nga yeebase. So mubeere nga munoonyako bambi tubeere nga tuzzaawo channel ze oluvannyuma lw'okuba nti management enkadde mwe yali teyasobola kubanga emuwa accounts ze zino. Eyange eya Facebook eri Fresh Daddy fans page nayo bagifollowinge. Naye nga leero waliwo akakodyo ke mukozewo okulaba nti in case
nga waliwo obutakkaanya wano ne wali tetudda mu mbeera yemu ya kunoonya chano zino leero ziriko security ani aziraninga obudde buno ekyo ngenda kuyita nkikunyonyole bulungi ekyaziraninga enyondo yiyo obuuza ebintu ebitegerekeka tukomaawo okay then so yeye mbeera twali tunyumyamuko ne fresh daddy mu mbeera eyakabi naye nga tugezaako okubeera nga tuteekateeka ebitambula byonna ku saidi ya fresh kid okulaba nga tutuusaako ggomo na uganda yonna gy'osinziira mu mbeera ennungi nnyo obrizi lujjaga manyagage nkugamba nti beera ng'otambula naffe ku Cavetown Music yes aya